gubo wavo muagatari konfufu. Kuruokusa tolawi kewede, mchala seruwaji sara, ya tutegeza anti omulimu guno gw'okuluka amasweta ya kutandika mwaka ugogwe nkumye bili mwe kumino gumu. Oluvanyuma lw'okufuna obwetaavu obw'okugaziya ku nfuna ye. Anti omusaala gwe yafunanga ku nkomerero y'omwezi gwali tegweyamba. Agamba nti amagezi ag'okuluka ebintu ebitali bimu yali yagasoma dda eyo mu primary ne mu senior, naye bwe yasalawo okugateeka mu nkola ku musingi ogwa bizinensi, yagenda mu matundiro ag'ebitabo n'anoonya akatabo akayigiriza okuluka ebintu nga bya mutindo gwa waggulu. N'agenda ne mu bantu abaludde nga baluka amasweta ne bongera okumubangula. Agamba nti olw'okuba yali yakikolako dda, kyamutwalira ebbanga lya wiiki ssatu zokka okukukukiramu ddala obulungi. Yatoola ku musaala gwe ogw'omwezi n'agula ekyalaani n'atandika okuluka amasweta ag'emisono egy'enjawulo n'ayiya n'ebintu ebirala byagamba tibimuleetedde amagoba mangi ddala mu bbanga lino ery'emyaka ebiri gyokka gye yaakamala nga yeenyigidde mu mulimu guno. Nsobodde okufunamu emmotoka, emmotoka eyo ng'ennyamba okutambuza amasweta naddala okugatwala mu masomero n'ekirala. Nsobodde okwongerako ka extension kano we nsobola okusomeseza abantu, kubanga lwali twali mu ddiiro ng'entebe tuzongerayo eri ne tutungiraawo, naye bwe tugenze tuwe essente zeeyongeramu ne tusobola okuzimba wano, n'essente endala tusobola okuyambako ab'ewaka. Mukyala Seruwaji agamba nti omulimu guno buli muntu asobola okugukola ne gumuyamba okulwanyisa obwavu, kubanga ne bw'oba nga tewafuna mukisa kubiyiga mu ssomero oba ng'okyali muto, okolagana obulungi n'abo abamanyi okuluka ebyemikono eby'enjawulo basobolera ddala okuyigiriza n'otandikiraawo mpola mpola. Omulimu guno teguliiko nti nasoma oba saasoma, nze nasoma naye era nsobola okutuula ku kyalaani tusobola okuggyamu essente. N'oli ataasoma era kimuleetera, kubanga mbasomesezza wano bangi bamaama abazadde nga bato, naye n'abaako ne kyasobola okwekolera n'agoba obwavu. Osobola okugukolera ewantu ewafunda, teweetaaga na kupangisa, kasita oba olina owoosula. Ekyalaani ekyo osobola okukisiba ku mmeeza yo n'otandikira awo okukola, tekyetaaga masannyalaze, wuzi tezijja kuvunda ne oba tufunye leero. Naye era enkya wajjayo omulala ayagala essweta, kugamba alina omulimu gw'emikono tasobola kubulwa kyalya. Kaakano gwe munnange abadde akeera okulera engalo ng'owoza nti emirimu gyabula, lowooza ne ku ky'okukozesa emikono gyo ng'okola emirimu nga gino gy'oyinza okukolera awaka wo wennyini nga tuseeseetuse n'akatono. Bw'onookola emisono emirungi egy'ettunzi mu kaseera mpawo kaaga, obwavu naawe ujja kubanga obulinnye ku nfeete. Gubo wavo mwagatari konfufu.